Tosubwe kiddako ku AC Media UG. Chebayita childhood trauma kwe kulookinga. No lookingira mu 1920. Because the world changes. But it's up to you to either change positively or negatively. Tosobola erese kukyusa no baitanti kati agudde eddalu ekimu ku bibiri ebyobola ku side either positivity or negative. If you have no side, you're mad. Then someone has to come and guide you. Beba bantu kibaja kubuuza nti nkolera kangambe company ki nti nze nkolera Just Smiles tiko gibikolde emyaka emeka emyaka 10 mwi oyagala kubeera kingo kwa nze sina kinira ngojeko Just Smiles abo bebe baitanti bajja kuja kubeera mwabo bogano chuka ujasigala nga waliwo ino kuteeka kumuguwa nitawo aiza nokuwanga wa church ngoino ogendanga ku church bakujjukize nenge ebya church byagwawo ddanga tegwo kyali ku mulembe mukadde je bataje trauma nti uligoyagala katika ndabe buli muntu goya abantu agamba for mola ne walete ekitacho omenge tuli fine bana bali akajino bagenda gamboli bulalo. So amaya was Ndawulime Esther SC1 ko attack with AC Media Uganda kubuza ko gwena osinzo kubanga otaba. Thank you so much okola kyamaani nyo dala. Remember wano ku AC Media tuyane shows nyingi nayo nakolale tugenza ko mindset change era nga lero twegattiddwa ko musawo Julie alifa nga tanatubuzaako njagala okwebaza abatravela bonna naddala mu Gulf countries. When you Gulf countries ntegeza Dubai, Saudi, Qatar, Oman, Bahrain, bantu bangi nnyo abatravirawo bambi. Thank you so much. Tugenzeko Iraq bambi mwebale, tugenzeko UK, thank you so much. USA, Canada, Sweden, tusima binaye mtukolera. Nengo olunaku lwali tulina musawo Julie tuli wano naye twali tuludde okubanga tukwatagana fe nye waffe tusanyusa okulaba musawo Julie nange mwebale kunkyali. I'm good. Olwamugamba ki butyo bulungi ngezaako Uganda kutwala ita maye Uganda yesi yaffe ogimanyi naye tujja gibeeramu ate tunagiddukamu tosobola gidduka ate wedduka oba okoze ensobi olina okubeerawo mu kaseera kano tutereeza ensonga naye ate kitugana kubeera nga zo passport kati tubeere nazo just tubeere nazo just nga ogamba foundation kutereeza butereeza naye Uganda era ogenda kutambula wonna okomewo Uganda we waka. Home is key bw'okizuula ekyofuna emirembe ku mutima. Abaana tebabitegeera abaana babeereyo ne bavuma Uganda nogamba banze obanza ali mu kifo ekikyamu woli watuufu ebintu wano Uganda binsanyusa nange bitwala for granted. Bijja bisinga okusanyusa Uganda. First ekisooka ddala ettaka buli omu yeevuma nti ttaka ki waddugala muli baliwo brown ebweru buli omu anoonya ttaka tuligula ndi mu kilos nagenda baligula mu kilo tuligula mu kilos nosimba ebimuli byo ogenda mu dduuka niwagamba mpayo kilo y'ettaka liri ennyingi tusanga tujomeza buli kilo kati ogenda nga mu bifo nga kati UK mu Morrisons oyinza okufuna kilo y'ettaka nga ku pound 2 zikanana ogula ttaka kilo mayi waliwo ebintu byobyanga biri funny very kati waliwo ebintu twalafenga for granted like ankugereza empuuta ekyennyanja wano Uganda olaba omuntu kiyinza omukaluubiriza okulinnya tax okuva Entinda Kireka biki ebyo Banda ajje no ku mazzi nga ogamba eggaba ali ku kyennyanja naye nga omuzungu ajja kulinnya ennyonyi ajje eggaba ali ekyennyanja pulira tutwala nti ebintu biri cheap abantu balinnyira ennyonyi ffe tutasobola n'olinnyawo tax Uganda giveeko zaabu ana noegedde ku ttaka nezijuka ettaka lyensanga batematema wayi ne batematema ne balekaawo maama eyo oli paakinga n'oyekolera ssente olikyusamu kati noteekamu awo biriisa biki n'okola ssente kubanga kati ennaku zino olaba ebyobulimi ensi weetambudde kigenda tuuka ekiseera abantu batunde Lamborghini nga bagula mmere oli ajja kukwata atunde pajero ye agula amuwemu akasawo kaki k'omuceeri kati abakitegeera olina kusigala Uganda olina gifiirako nti Uganda esinga Bulaaya Uganda esinga kikibageeza Uganda esinga Bulaaya ogenda kugula amamotoka amayumba naye ojja tuuka ekise oyingira okugula emmere neya bulinaku ojjukire Uganda nti oba n'2,000 n'obeerawo olunaku lulamba
Uganda ogule nya ate ngeme olidde health ate n'oli emmere ennungi yes ovacado wano mumugaba bugabi nze buliwe mbeera mbyalo buliwe nkyala bampa bafu ya over alembe kuonooneka ng'odduka mu ensi eri over bafu tugigula pound 15 ate pound 15 nga si wa mulembe era bagamba ono si we Uganda owe Uganda mulala muko pound yago abiri era bambi mwami Pascal yawo muli mirembe ze yantaasanga nnyo Uganda ninganjo y'emmere yekae nga ngenda paka mu east ewuwe n'entula n'ejja amatooke lumondo balu byonna ebintu ebyo yabanga nabyo nga bikujjako ekyoyo yekiika kwange eri oli ebintu nga kiringa kipapula ne Museveni yabagamba pineapple zaabwe teziwo Uganda n'oli akatooke enanasi mugabanga be newe omanyi faamu ne mwogo twabamu ebirimira n'oli ku mwogo emmere y'omutaka sisobola va Uganda mundeke newemba nkyabere wa mama wange kambeereyo nga nnyumirwa Uganda sina gyendaga. Musawo Julie, how are you? I'm good, love. How are you? I'm good. Omanyi tukyali kuuta lwaffe mental health nti saino omanyi ne government kati atandise okiteekamu amaanyi balabira ddala nti abantu tebali mentally okay. So leero mu topic za leero tusazeewo tulondemu topic emu ku ezo the childhood traumas. Okitegeera kitegeeza ki nti gwe omulabi atobera ku media kyensinga kyentegeera nti abamu muli bazadde ate abamu bateekateeka okubeera abazadde meaning nti eno topic gyetugenda okwogerako olwaleero ffenna etukwatako era ffenna etugasa for the better future. Kitegeera tuli mu mulembe oyo abalinga tugamba abaana babakulizaawa abaana bali biki so tusobola okutaasa omulembe oguddako ne gutabeera nga guno omwana kubeera ku myaka 18 nga obukyayi bwayina ayinza okugamba alwanye entalo nga 10 so betwega ku childhood traumas meaning nti omuzadde naye yateekateeka okubeera omuzadde n'ayina abaakuzaako obukuza oba oliawo nga you're not blessed to have kids osobola okutuwa wansi n'okkalira ne tuba nga ate tugendera ddala maaso naye ng'olunaku olwaleero tulina Musawo Julie asinga okutegeera ebintu bino ebyaddala. So Musawo Julie tutandikidde wano wetwagera ku childhood traumas omuntu omulabi oba omuntu agenda okugwa kweno program ayinza kitegeera atya? Kati childhood traumas bw'oba wali otuddeko awo ne weeraliikirira oba n'otya oba n'onyiiga mu nsi oli onyizeeko oba wali obuliddwako otulo sembera ebyo ebizibu ebisinga oyinza n'okumira panado naye nga tebyetaaga panado extra. Exactly. Child trauma kiringanga kati kankulage katandikire na ku basics. Omwana omuto mu nsi that is the most imaginative creature in the world and creative creature. Nti omwana nga akyali muto engeri gya imaginingamu ebintu eyinza okusinga n'abaami abalina businesses nga miliyoni. Kyekyo gyasanga abagagga basinga nga Elon Musk akola ne mutabani we era ojja mulaba mu interview nga alina akaana kakasitudde. Abasajja ba LeBron James ojja mulaba ku interview nga muwala wamuyita ayimiridde wali eri. Abasajja ba Snoop Dogg ojja mulaba mu video ojja lwawo mulaba ne ojja musanga mu video za muwala we. Nti omwana omuto eyo imaginary thing gy'obeeramu okugimugjamu mu bwangu oba omwonoona. Nti kandowoozi kankulage bwemba nnyingidde room eno nga njiraba nti ya white. Let me give an example by the way eri ku TikTok kwanga kati oli very think with TikTok. TikTok waliwo ebintu ebalaga nga we nagamba naye nga biri psychologically bagala ku testinga theories bali already zitwa testing edda mu ssomero mu psychology school. Kati ogenda kwesanga waliwo eno video etambule y'akaana akato kaali kazannya ne maama waako nga bazannya bino ebya mama ne taata naye bo bali bazannya coffee shop edduuka lya chai nga bw'olaba abadduka kiwandiitunanga coffee eka. Simanyi. Kale kangambe oba mama kale mamani mama nakalema atunda chai. Ali atunda ka chai keka. Kati muwala we aje kiraba akyagala. Namuga ne mami kankola akaduuka kange tuyita abantu nga nfumba ka chai bajje. Mami ne mwana tukakole imaginary na leto obukopo buno waba ne bazannyisa n'ateekaawo n'atandika okukola ebiki n'ateekaawo papula nambuza papula bwaki abo no bugenda kuwa abantu ba customer bajja obulisiti kubebaza we bali kujja mama we n'amu
namubuuza ate olusiito babwaki anti bagenda kuba bangi ate nja kuba ndi busy mama we n'atusirika namugamba kaale n'afuluma namubuuza kati tuwezezaawo bameka omwana n'afuluma abweru naggulawo kateni namugamba mama nnyabo yarabbi bali 5 mama we naggulawo kateni namugamba mama nnyabo 5 tunaabasobola omwana namugamba nja basobola eyo yessaawa child trauma wejjira ti omuzadde wa Uganda ajja kugamba tewali muntu n'omu naawe twala eriraba kumba omwana obwongo bwe bu imaginize aze n'omwoyo omulungi kiringanga omulungi nga unagenda pure ogenze kyalira neighbawo otutte obuuji ofumbye enkoko ofumbye ki ogenze nakasero okonkonye ewuwe olukonkona neighba bamugamba nti oli mulogo olaba watandika okuyira amazzi eyo kati oyo feeling eyo ng'omwana akyali muto tekiri muvaako paka bw'olikula engeri gy'omuyisizaamu ng'ali imaginative buli bwalifuna ekisika nga bali mu business n'aba awoloza tebunagenda kasitoma tebannajja biki tajja kukirowoozako nti bakasitoma bali babwabweru agenda gambira tebasobola kukola ki mama yakuva buto naye nga tokimanyi nti kale kya trauma toyinza kinyonyola mu situation emu kubanga bangi ffenna mu bulamu bwaffe kizze kihappeninga on the habits we cut jjukira nakusomesa last time Esther netusomesa abantu ne tubagamba nti tuyina ebintu bye tusikira by birth nti obijja kumamo because they're in your mother's genes for example Luna bagamba ndoza nali try tunyumya nnyo nga ndi excited nemba wa approximate nenge kituufu kale nga ugamba nti ubere exact which can't be exact some people are weird nti 43% wemazi je wa mama 43% nzije wa tata nina kyensobola okukola kyemmanyi mama kyasobola okukola ne kyatamanyi kyasobola okukola ye kyatamanyi kyasobola nga kengeze muzadde wo oli abantu bana abazanya abazanyi ba actress ngasobola okubeera actress naye tanyi ntakimanyi oba kati n'omwana asobola okubeera actress naye kati osobola obutabeera gwe naye gwe okubeera nti okimanyi nti mama asobola actress n'omufuula actress for example notandika omukwata bu video n'omuwandikira script n'omutereeza n'opainting ewaka awo kyekitegeeza mbu you're not traumatized bw'oba traumatized ogenda kwagala competinga ne maama wo omusinge tikanyibe nnyo ndaba mama wange amanyize okitegera muyiteko because you now maybe one time oba wali muto mama wange agezako ku acting around you nakulaga nti nkusinga nawe noga ndikulagako luli balumu nange nenkola ki nenkulagako so those traumas keep coming naye mu psychology tuna kye tuyita nti kale kangambe mu families tuyina bwe bazaala abaana tuyinamu abaana be tuyita chosen kids and golden kids tuyina abaana nti balonde kuva wa mukama nti mu family yamwe muze muzaala abaana beeru ne babateekamu omwana omuddugavu nosanga omusajja olwagwetwalabye omukyali wawe yakoze story nti omusajja yaroopye yagenze yekubira omulanga nti omwana afaanana neiba ate jeni egamba ate we takikiriza kisoboka waliwo kyalaba eru bokka atalabamu omuddugavu pozi nga amfanana features maybe yenonyerezekera mulekera okulekera abasajja mukazi wa irubuto mulekera okulekera abasajja abalala okulabirira abaana bakazi bamwe ab'embuto those kids can end up looking the people who care for them physically kyona kyo mukirowoozeeko kubanga nze kangamba oyinza okulonda akaana n'obeera nako for a week nga ka baby n'agenda ng'akula n'avaamu omuntu n'akufaanana nga tomuzaalanga kisoboka waliwo abamu abagamba nti mbo simaye wotega simaye babayita ka Bob simaye asobola omufaanana nga ne wabasi yamuzaala yes at Africans knew how to do it olaba kati abantu bazaala yes here in Africa just because nkugambye tubulamu research era abagagga abali omukwate muteke mu research mbantu abekozesa obuntu obuli weird nti Uganda wano waliwo abana asobola omira empeke nga muddugavu nga nze n'azaala omwana omweru ng'ali naturally mweru nate ng'empeke bazikoze mu mirandira wane Uganda nze mbeera mu byalo ntambudde mbeera mu bakyala osobola omugamba njagala kuza mujja abantu wakati bagala kwogera mu mazima waliwo abantu babeera mu kamera nga yanoonya abaana ne bagaana lwakutte mirandira naze wali n'ebintu bikoola biki babaliisa in African setting nafuna abalongo
abalanga bombagala yando zanja ku okitege tambulya mu abakyala abamira tambulya buli menagamba buli kibera njagala balongo njagala okusookera buli kibala mu nsi kiina kye kikuyamba mu bino efe ebimu tetukola ki tetubimanyi nti kati ababimanyi tulowooza abamu babimanyi n'obimanya omanyi kati ebintu ebimu bwawo ekintu kyetugala nti ebintu ebimu bigenda bikomawo abamu ne balowooza nti abamu babeeranga byadda ebya stan ebyo byakyo kitegera naye nga gyebiri so we are trying to ignore naye nga tumanyi nti no gyebiri nate nga buli tubigana nga tebyengera mulabikiramu ffe tukyalinga luli eri abantu bagira kati baba nga woyogedde waliyo n'abalala nga bajja ne boogera ebintu gwe bajja sitayagadde kuwuliriza naye baba babyogeddeko so meaning bakugamba ekintu ekyo wadde okignorance okimanyi gyekiri so that's the fact tuba twogeranga ku mental health nga bantu bagamba bo si balalu naye nga kuva ddanga mbagamba omulalu tatambula nti engoye zimbi buli gwolaba mu kkubo wano oba wali obeddeko e Uganda ng'ensi yo n'omalamu emyaka 2 trust me at some point oli mulalu bwoba ali obaddeko wano n'olwa ebizibu ebimu bikusindikiriza okubeera omulalu nga toyina kuba basanga oyogera weka abunamu abatukana akaaba kankulegwa Bibino olaba twogedde nnyo ku kino ekino kankuze ku childhood trauma kyobadde oyogerako waliwo abantu emuzemula wano mu Kampala nga asanga busanzi bantu n'abasalaasala omulala akwata n'abateeka mu taxi n'abatematema n'abagira olumu tekiva ku ekyo mera njagala oba kale nti omukutu gwe instant gusobola otuuka n'abantu abali e Bulaaya n'abali ewa nti mu nsi muno bw'oba osobola okukwata omukono gwo guno notta omuntu omu oba n'olumya omuntu omumanya nti ebbanja lyo abagenda odisasula abakuvaamu 43% ekulimu buli wogiteeka eryo bbanja nti bw'ojja nozaala omwana Esther nga Esther iba mukazi watwali clean naye nze nattako nzija ne 43 ezisi era Esther kyangu okuzaala siriyo kira wabanga alinayo naye jjajjawe yattako ziri 40 yeyo jjajjawe ne yange wano okwegatta nti buli muntu wote bakiwa edda bagamanga omusaayi guddiza ki musaayi era kati teriyo tebayinza nakulimba olaba nze ndi musawo omuzungu musawo mu doctor nenjaga nnyo okweyita musawo because ndi Uganda ate ndi muva nnyo mu Buganda so osobola okumpita omusawo omuki omuganda kubanga nze nasoma obusawo ate nvaawa ate ndi Muganda ate ndimu n'olunyolo ndimu n'olutolo kaso kumutwe omusawo omutolo omusawo omunyolo omusawo omuganda naye yenze kati kankunyonyole ebyo byonna ezo clan zenvaamu nze nenoonyerezaako bagamba nti bo tebasaddakanga musaayi lwa nsonga ne weeba nkoko era mbadde nakubuuza omusaayi gutya gw'abantu oba n'ogw'ebisolo ogw'ebisolo byo oba ogenda girya era bw'osala ekintu nga kinene n'okireka kivunde bwe nagwo musango ngente bw'ogisala gabira banno balye kubanga ng'omusaayi osaza omusaayi bw'otagukozesa nti kyokyo abantu abamu bagamba nti ekika kyabwe bambi balya abantu tebalya abantu nti oba balina ekibayita ekitambo no ekitambo kyo jjajja yatemula omusaayi gubanja kitu kwesanga obanja nnyo otemudde oyo bamute oyina emisaayi nga 10 kati nga n'abaana bagenda tandika kulya buli kyebase kukomya kizzo kubanga buli bwoli omuntu olwawo okuddamu okola ki okutemula so buli bwotto omuntu n'ogamba nti nga bana bagamba nti nze nina amaanyi mangi nsobola okukwata emundu nenkubaka musawo essasi nze bajjako ne banneegezaamu n'akamundu ne batakwana akamundu byoyogera namugamba ekintu kimu namugamba ne bw'onanzita okiraba oteeka musaayi ku famire yo emisaayi gimu gibangiza ddala ng'okye nga 43% yange eyinza okuba nga eva wa taata wange nga naye yaffe balina abanja waliwo abamukola ebyo byonkoze bamukuba essasi okimanyi kati olina abantu abalala nga bitaano emabega babanja gwe kubanga nze nali nzize ntereeza ensonga kati olumu oyinza okujja nekiragira nga kiyitwa trial trauma oyinza okukomawo mu nsi ng'ozze kusasula misaayi kati nga abaana nga bazaaliddwa amanyi taata mutemu yattata okoze otyo kyejjako oyina okubikya bagamba nti olaba Yesu yabeerera mu ddungu yabeerayo ennaku zaali ameka zaali ana ebya Yesu yabeera ennaku ana mu ddungu nga talya tanywa ng'ayebonereza ekyo muba okiziza mu theory ngaffe kati theologically nti okitegeera ngaffe mu psychology kinonyola omuntu w'omukatale omugambe kiki kye bagamba ekya Yesu okubeera ennaku ana kikwata kalina mu bulamu bwo zawe ezigiramu kati ekyo ekikwatagana ne mu bulamu bwo nti oba omanyi nti waffe baali batemuddeko abantu 100 batta abantu oyina okwagala abantu 100 ate obayambire ebyaddala
okole ameye kuyambe ekujjeko ekyo ekibi. Kyekyo lwaki abazungu abasinga bosanga nti bagaganye naye omwana we abeera mu charity. Ebibi byakoze omwana abirabye nga muto. Eyo yeyambula afune home nga y'abaana 100. Abawo omukwano ogutaliyo mu nsi aguli engato ogojja biki abagala ennyo. Ye kyekibi abeere ng'akisasudde kati mmwe bajjajja bamwe bakwate ku ttama bagambe ninammwe mukakkane temutuwonoonera muntu waffe atuyambe ku baana baffe baakubadde enduulu ensi tebawulira era tebatera kuyamba bantu ba mu ttawuni bayamba bantu ng'oli bubi nti bajjajjawo baasaba ddawo abeewo bannanga alengera omwana wange ono omuzukulu wange amulaba laba omuzungu w'abeeri ng'alina emisaayi 5 olabe bamusonyiwa n'omusanga mu ggulu nga munywa naye kyayi kitegeeza sawa n'omuntu musangayo. Kyekyo kati mu ddiini we bagamba saba ekisonyiwo si bigambo. Okitegeera waliwo abantu kati abali mu nsi yaffe eno Uganda kubanga Uganda ebaddemu obukyakalanyo bwabo ng'abantu abamu balina okutemula bannaabwe okusigaza emirimu abamu badde balina okuloga bannaabwe baffe bo bafune emirimu abamu badde balina okukwata batukolemu buddole bakuziike afune omulimu ng'ate kyetaagisa ku ssaawa eyo n'akwagalira bbaawa basanze n'abaana namwe newabutuulamu obufumbo kati ekyo kibimanya kigoberera abaana bo buli mwana gw'ozadde goba ali ogenzeko nga tewali alaba mu nzikiza gwemanya 5 mu 3 bali mabega balina okusasula eyo ensobi gy'okoze nti ne baba ono omwana omulungi kati kankugereze bwemba omama wo ali mufumbo bulungi atudde mufumbo ali ne bbaawe omanyi obuntu abantu okwatagana kikulu era oba ojja obbaawula tyamu tumala gajja nti okola ki oyawula okwatagana osooka n'obategeera n'okiwa obudde kyekyo lwaki edda abasajja bawasanga abakazi 4 naye nga te abakazi ba mikwano nnyo okusinga ne bba waabwe nti onagenda oyingira mu bufumbo ng'asooka kubifraininga bano abakazi sigamba musajja woli nti owaye oyo mukazi wo mukyafu agamba mukazi bawa complaininga nti oli mukyafu ate gwe oli busy obeera olima nze ndeke wakansi mulenjo zenju naye tugamba n'omusajja nimufumbira nno ebyaddala nati kyenkunyonyola edda batulanga kamasomero gazze kati lwako bazadde abakumu tebagala byogerako nti mukwano gwe mumanyi akoze eki akoze essomero ddene liri awo ddungi naye mukwano gwoyo okimanyi talina muki musajja naye gwe mulina abaana 8 batudde ewaka olina bba wanyirira alinga ggoonya era agenda kujja kugambe naye gwe waki oba musingo jangu abaana baffe tubasomese naffe tujja kukwasaganya wonna we tunakwasaganya era abasinga bamukumbe mujja kunda bamuseke naye nga odda ku muzaddewo babajjajjawo naddala abazadde byali byakuteesa waliwo nammwe n'essomero werera abaana tugaba n'omusajja nti nawuli n'ayita munne n'agamba nti munnange nfumbiddwa omusajja mugagga naye sizaala kanziruke ndeteka sisita kange kabeere wano kumpi akeegombe ogagga busigale muki mu family ate nga bateesa abakyala ne bagamba wayi kali mulaba kubeera nga muli abaana oba 2 bamaama 5 tokitegeera nedda kwabanga kukola ki kwatagana buli omuntu aba alina obusungu butya bw'omunnyonnyola ekiri ku ground akakana omuno wajjanga akugenda kukuba ayomba gwe kuwabbye sente zange n'owanika emikono omugambo owaye nze nazibbye nabadde nfa enjala nzita naye ani ku ssaayizo ga naye kati gwe waki tewannyinnyonnyodde yafuuka n'ensonyi afuna n'ensonyi kati kyekyo bwe yokka yengeri gy'osobola mu nsi yonna yengeri gy'osobola okuwonyaamu childhood trauma kye bayita love omukwano ogutali naye ogw'ekimemmente ogutali ogw'ekisiru omanyi omukwano ogusingetera ogw'ekisiru wali ogenzeeko kakamagamba n'abantu abakoze ekisiru n'ogamba nze nsula sebaka ebintu bimpita biki ojja genda ow'omusawo akugambe leeta embuzi oyongera yiwaki musaayi okitegeera bogenanga kati njagala okukozesa obwongo bwoba ogenze ow'omusawo kubanga abasawo batamanyi bintu bye bibadde biki omusawo muganda n'omuzungu abamu tetumanyi nnyo kibadde mu bulamu bwo n'abaganda tebamanyi nnyo kibadde ki akujajinga ku kisinga ekiko kyoleese bw'ojja n'ogamba exactly omutwe gwasuze gunnuma agenda kuwa panado naye bw'omugamba weeks 2 eggulo boyfriend wange yampeereza eno message ogirabye taata seebase kumala ennaku ezo emmere empunyirize naye omutwe gukola ki ajja kuwa eddagala eddala etali panado n'abasawo bennyini abalala bagendamu bano ab'emisaayi kati nawo nga twogera ku childhood trauma ebintu ebisinga birimu eri genes ze nagambye and the only way we can study genes is when we study spirituality
kubanga gaana mu ssatu togalaba naye ge nagamba ga Katonda gali mu ggwe gakuyamba okutemya okutambula so ge tulina okusinga okukola ki okusoma n'okutegeera bw'ogategeera bino ebirala bigenderako ki bigenderako obugendezi nti kati kankugereze okimanyi 43 galinga amatini naye bw'odda emabega n'okola triangle 43 gugwe n'ogamba nti njagala kudda 43 ewange kuva 1985 yeno triangle katugenda kati tugenda kukola eno yennyini triangle tree tugenda kuddayo bati 43 S bwe tugendako soke nkulage S waavira nti si S gwe tulaba S ayinza n'okubanga ali wano nga ye Yesu yakomawo ne nga tetumanyi kati S yono S waaba yali wano S ayina 43 ayina yo n'akakeka Esther kazze nako kubanga gojja ne kano buno 43 ziba za mama ne taata mama kati 14 yeneyo kati mami ne daddy bakuwadde mama ona yayina abamuzaala ayina 43 ye ne 43 ye nkimanyi esi oli wano owuliro oyagala kuzimba kinyumba kinene nti omwana wo waliba azadde obanga omwana wo omuleese n'agamba nti njagala office olinawo omugamba genda wali eri office naye okimanyi naawe waliwo abali bakikulowooleza baka estoyi owoliza omugana mwana wange oyo Fiona walizaala omwana alisabire n'akalimiro wakolaki walima kati bano babwe babasooka bali bannimiro ate n'abasooka before them nabo balina 43 naye buli generation ejja n'ebyayo kyekyo tulina ebyo byotera okuwulira Esther bigamba Gen X oba ani babayita oba Gen X millennial nabikanze ngwamba millennial beba 1990s and 1980s late 80s kansefa aba 1990s 96 97 awuliwo millennial mwe muli banne millennial nkola nkadde mufukamira muwuliriza muyina empisa mwogera era omuwala inango onoonya omusajja anaakukwasa obulungi mubuuza ayo millennial naye naawe olina okuba ng'omanya okupanga life koza bamirembe bambi tuli bakakamu tuli bakufukamira bakwogera kati gweno tulaga mu maaso ebirala so banya kukolera treno kati tuba twagala kuddayo ku Esther owa 1985 no tugende wala njagala kukiira ddala tugambe 19 20 1920 yes 1920 yeah that is like kati tulinawo bano jukira ndi waawo ngane okitegeera nganzijukidde Esi bwaba yali wano Esi yegwe oyina 43 ne 43 from your mom and dad yegwe Esi oli 14 woba oli mu 1990s kangaba oli wa 97 baja 197 kamba 99 mkozi eno salako emyaka kaye 97 97 kati gwe Esi ogwa mu kitundu kye kimu nze jange saaganya jogera ndi wa 1980s awe naye nga jigwako kati nze kati ngameze ndi wa 1988 yes that's me kati goli wa 1997 exactly kati Esi bwaba bakuzadde 43 from mama mu biseera bino mwe bakuzalya mu 1994 1998 97 emyaka egyo bwe bakuzalira okimanyi ntino ebyali bigenda maaso byali birala ku kakati for example emyaka egyo bakwatanga omusolo ogwaki ogw'omutwe nga babalana oba goba abantu emisinde kati tax was totally different negundi yennyini kati emmere edda teringa yakakati nti chips zalibwanga abagagga ekyo twali tukimanyi n'enkoko nga ffe tuli emmere ya bulijjo ne biba nnyingi etera musigala muli baki baavu so the food was totally what different emirimu bazadde bo gye baakolanga gye balabanga nga omuntu ali omugagga ennyo emyaka egyo yalinanga ssente wali olina okubeera ng'okola mu office ng'olina omulimu okola mu office gavumenti ekuwadde emmotoka ku kyalo kyammwe bakukubira engalo oyewasamba dokita mba lawyer gye emyaka gye bakuzaaliramu so meaning education was very important to your parents then n'ekira kye bakuzaaliramu mu myaka egyo ogenda okusanga nti internationally bali tebabifaako oba Kenya bakola ki be bamanyi banna Kenya
tetwagala kumanya ffe tuli Uganda era ebiseera ebyo mu 1997 bayagalanga nnyo Obuganda obunyolo obutolo ngera ba celebrating kabaka White House ne bayimirira kabaka y'Ebungereza agenda kujja ne tubeerawo so meaning they respected culture culture is very important era myaka ejo abantu bafumbirwanga era gwe myaka ejo 1994 mama wazabya ntatawo ogenda kusanga ne yadina banna abali bayina abantu baabwe oyine bakazi nibo nga balinganga nga 10 nga obanga oyina mama oyina baganda bebanji watata oyina baganda bebanji meaning zino 43 jezava za reciprocating nnyo because by then they believed in family believingiranga in love ebyo byonna so meaning we had culture and we had family kati we bakuzaalira meaning bali bamanyi okuwona enseno tulina okuba nga omwana waffe omusolo guno ogwa tax afunye omusajja asasula omusolo meaning omusajja yakolaki eyasoma tugenda mutwala mu nassale singa obulungi ku kyalo aleme kukwatagana ne bali bafaala abatakolaki abatasoma byana bebijagenda byagala omwana wange afune olubuto bamugobe olw'omusolo so parents feared for that meaning we had selection bakulonda ne okuteeka mu ssomero ne okuteeka Kampala parents nti oba tofaanagana na muntu yagenda katwe modani era oyo yuna best friend nga wakati mwana mama akugamba avoid time with that person because you need the other friends to make life easy for what for you kwanga byebyaliwo mu biseera byabwe oyina mukwano goloya automatically omwaka w'ekitiibwa ofuuka doctor fe twalinanga nansi waffe ku kyalo nga nansi oli yasinga nze yankolangako nga mwagala ngenda otuuka emulago nga student nga nansi akiliininga nga cleaner ninga abadde yankuba empisa okuva nga ndi buto ninga emulago cleaner era yandukana nga mwana nge toyogera uti nemugamba sola nze ate nebyoyo kola byenjagala nenga ffe ekyalo kyonna yakijjanjabanga nga afuna n'eddagala mu ddwaliro n'atuya olumu nga n'eddagala twalya bwereere nga ffe tumuwa olumu n'omuwa ninamusangayo nga ki cleaner kati meaning okubeera just n'okusemberera eddwaliro wali ofuuka ki okukola ku banka nga askari wali ofukirawo banka yanga oyo tata wakola ku banka Ngambuzo okola ndebera ku banka nenga askari meaning they treasured that thing of taxation oyina woogwa mu kusoma kyali very important ekyokubiri emmere edde byebiseera twakulira mu ffe our parents valued nti olya ku greens oli otenga tulidde ku lumonde wale wagana ngokulya muogo ba lumonde wabanga wepanka bo walyanga chips kekoza katikala wakatuuse bw'olya omuceere ate no sigwa bulinaku nno nenga tosobola abamba bagulyanga bulinaku nenga ne wogenda ku pate mugulwanira cause mbwongo bwaffe by then that was what we called valued food mbazadde baffe nabo era nedda bodda mu culture ne food edda wodanga mu mmere ne ku Christmas yabanga oyimugenda mu kyalo oba ewajjajja 3 days before what Christmas ne mutegeka ne olunaku lw'okusala embuzi olwabiki olwokubiki byonna ne mbikola ne mbitereka n'ekirala kati n'olyokodda ku kiku nti ebyo byali important era nga babakuza babagamba afamile yaabo tebayagala na Christmas si basiraamu si bakatuliki tomanyi gye bagwa bali awo meaning they valued even what religion era nga babuuza oyo talina ddiini oyogera naye lwaki tasaba wano era mama wange yankuza yambuzanga oyo mukwano gwa kitatekako kakayo ba musiraamu lwaki ajja mwere lwaki alina sapule ajje mugulire sapu yazimbanga nzigabe just because they want to identify you then twabangawo nekindi kyetuyita culture era bw'olaba abantu bazadde baffe baneeno bye baakolanga si byebimu kati eno 43 Esther naawe bamami bo balina gye baakola ki gye baazijja nejjukira mu bazadde baabwe kaŋŋambe your parents your 97 kid meaning bazadde bo abalinga in their like 40s late 40s or 50s bali mu 1970 70s abantu bayita baboomers ate enkula yaabwe yali ndera jjukira abantu bo baali bayiribi bansiko bakulidde nti abakatoliki babatuga onoayagala kufuga president olina okufuna woogwa oba tolina tribe you don't belong anywhere. Yes nti wasanganga neddanga omuntu ayogera lukyoli naye nga gezaako okwogera oluganda to fit in akaaba naye kati osanga omuntu gwosinga ogoberanga mu China ayogera luchina naye nga omugugulako engoye
nengo ino okuyiga oluchina omuguleko ki si ye kuyiga luganda ku I don't waste my abagamba don't bichi ne kati mbye myaka gine jaba gine ja 1970s boche balingamu oluganda olwo era bogenda China ngalona na kumanya nti ogenda kugula ku muntu wete osoka yiga luchina bojambuganda ogezaako nnyo alisto kulembere mu church ogambe nti wakati abantu abamu twabiranga mu church nga tulina sapule ninga luwa bazadde abamu nga jatista kulembere yakava mchanadani kasenje Maria temubitegeera namwe mirembe Mario jude name alinga at least abere part of you meaning oya China mentality ya 1970 eyo ku belonginga omuntu ne waba ine empisa embi naye nga nzikiriza mu nju ye muganda wange sense of belonging so that sticks on this 40 so of gifunako so you also want to belong then nenda leno wansi kati before this your parents balina bajjajjabo hopefully bajjajjabo ba 1920s or 30s kale 20s tugambe 30s tugambe 20s kale tugambe ba 20s kati bine biseera twalina ebintu ebyaffe byetwali tugoberera nga tunaba kufuna baki bana abantu abajja nti oyina okuba mukatuliki oyina kyali family abenjovu tutuula eri abefumbe abachiga n'abachiga bali mu tribes era nga abachiga batuula eri abala batula ano abatu balimu abagwere balimu ebika era bemanyinga buli omwe alina ekika kye ngira it was very valuable nti okuva mu kika kyenu fera otwasomera ffe mu ssomero kati ffe twasomera twalinga mu 1990 nga 2000 when nasomera mu time then 2000 awo nga batusomesa nnyo traditional dances ne traditional dances zalinga za ceremony ya kuwasa ndi mugana mu muwala ne muderi ne muleta omulala ne muzeri ne to copy culture and cultures affe za becoming anga friends through marriage. Okay. And that was marriage by then was like education. It's a must. He said education wacho watugenze kusomero ngati bajjajja bano bamama baffe watofumbirwa we ba treasuringira religion food taxes bano bonga bagamba nedda mutwale kitacho omwenge oyo tomufumbi talina kitacho omwenge kyakola ki kyaleeta kumbe bano bali mu taxi kati naffe betuleta balala ate kati kye bayita childhood trauma kwe kulookinga no lookingira mu 1920 because the world changes but it's up to you to either change positively or negatively. Tosobola erese kukyusa no baita nti kati agudde eddalu ekimu ku bibiri yobola ku side either positivity or negative. If you have no side you're mad, then someone has to come and guide you. Beba abantu kibaja kubuuza nti nkolera kangambe company ki nti nze nkolera Just Smiles tiko gibikolede emyaka 10 mwiyo oyagala kubeera kingo nze sina kinira ngojeko Just Smiles abo bebe bayita nti bajja ojja kubeera mu abo bogano chuka ojja sigala nga wali wayino kuteeka ku muguwa nitawo ayinza n'okuba nga wa church ng'olina okgendanga ku church bakujjukize naye ng'ebya church byaggwawo dda nga te gw'okyali ku mulembe mukadde je bataje trauma nti uligoyagala katika ndabe buli muntu goya nti agamba for mola ne walete ekita ky'omwenge tuli fine bana bali akajino bagenda gamboli bulalo tera newa chichi otegera bulungi yata jakulekawo kati wasana yo ngaffe tukuleka wao ofule n'entondo gabate banjagala naye oli stuck mu 20 ndi kati waliwo abantu mu myaka gyaffe right now kati kangambe emisolo bagirese gijo gize temufuna bubi emisolo giri so strong on us naye je emisolo gina we gitegerekeka lwakuba kipya kuffe kiringa omwana omuto agezaako okutambula n'omugamba nti nkutumye muki mukatale erete emmere naye nga bambi abadde yakasituka yakategeera nti wali bayitawo ku kyalo kyaffe oli neiba bamuyita gune n'omutuma mu tawuni kinagambye trauma okukyusa omuntu mu kyabadde alowooza mu bwangu nti emisolo bagirese maybe mangu kumu
For example, some people, sigenda gitambise childhood trauma, it could be a trauma, but we can't call it a trauma. For example, waliwo abantu bangi mu Uganda bakimanyira nti nze okuwona nina ogenda mu ddwaliro nempunyiriza waliwo smell y'eddwaliro abasawo ne bavaayo nga bambadde gloves ne bambala ekikoofiira ne bambala gundi eno kyabatya ebintu byonna ne twetimba ne tuteekako nesooka n'okufuna byonna bimashini sooka n'obulongosa n'obimulaga awo eddwaliro omu ayinza okukola ki okuwona ne someone set up that thing. That's why bwe balongoosereza bagiyita theatre bakoleramu ki kuzanyiramu ki film. Exactly. So we set it up. So it's a theatre. Bantu kati kankulage waliwo omuntu right now ebisoolo gitawanya abantu bagiyita batya influence. Waliwo omuntu right now nga ne influence kizibu lwakuba mwenna kizibu kyammwe naye nga ate influence waba atudde mu nju ye n'akirowooza egenda kukola ki kumuyamba, not in a bad way. Let me show it to you nti waliwo abantu right now nga wapangisa wali more expensive wasula right now wali more expensive ne mu town wakola ki wakolera naye nga ate tafunako na muntu amukyalira n'omuwa ewaka naye nga ate ku mulimu bulina kwafuna ate nga gyasiiba gyasula wanajjawo kujja kwebaka tulo naye ng'obulamu bwe bwonna abumalawa kudduuka naye kudduuka kyatunulidde engoye n'abantu bajja ne bakola ki ne bamukyalira naye n'amugula kutagetinga personal naye olumu omugulako n'ogenda naye just imagine kubanga kati ensi ekyuse tukyali mu 1990 tetukyali 1997 tukyali mu 19 yange 1988 tetukyaliyo 2000 twava kati edda 20 okumanya tuli wala ojjukira emyaka gye twabeerangaho nga tubukinga busidi ng'olina busidi nga 5 buno busidi obulaba firi ojjukidde Brian yabutundako kati bw'osanga obutunga mu nju yajjuzaamu sidi omutunuulira oti ebenzawe olwo gwe blastings abangale kati that is aba alyemeddeyo n'omusanga ne DVD nga gyalabirako nga n'essimu tagirina kati oyo omuntu mugambe nti nno osobola okugula engoye ku ssimu yange ajja nakukuba oluyi okitegeera kati kyekyo kigamba nti waliwo ebintu ebimu nga olina osooka n'obaza n'otunula n'olaba guno omwaka gwo gutegeeza ki gwo guzze naki bale ogamba ku CD yali ngula CD ki DVD olina kiwufa n'akasawo mu bibeera no space wena judde ebintu naye kati ogula TV smart TV mabega wateeka ka flash we kati kulako film nga bibiri ne TV kati mukyazina mwina app waliwo omwami nze mwagala nnyo okuvanga ndi muto wa mitani Jingo then ne Junior bwe nagenda nkulakulamawo ne ntegera Junior ne nyingira Junior nze ekibanda nkibaddemu era nze bannange abazadde abaliyo nga muganda bana bamwe okulaba firimu sibategeera era twandikoze ebibanda bya firimu bingi eby'abaana abato sikuliba mbuza lwaki obwongo bwo omwana alaba films naddala egy'emyaka gyatuuse mkaŋŋambe bwe mba nina emyaka 12 togenda kundabisa Peppa Pig Peppa Pig bibanga by'abaana bya myaka 2 naye abazadde bamugamba mwana nge saagala ensi ekole ki mtawaani wonone kasigale nga alaba Peppa Pig naye gwe imagine n'ofuna boyfriend nga biseera omusanga ali ku Peppa Pig oba n'omusanga biseera nga n'osanga nga omuzadde agamba nze omwana nge fo ogenda mu kiraabu amitinga ebikazi bimusiige siriimu nga wa myaka 2 omwana we yamufudde dda musiru kyokka omwana tasalawo nti ono mulwadde wa siriimu omwana tasobola kusalawo okay omufudde musiru omwana wange kasigale eka kamugulire PS alina 20 years ogenda omukyalira ogezako mugamba baby mugamba baby kumbe kuva buto yamanyi kati sigamba nti bibi biro nambikuwa nengenda kukulaga engeri y'obyawula si bibi for example kati kandete ekirala waliwo ekintu kye bayi kimuzze mwenna mwogera kiba blaming for mental health nze nali mu Imperial College of London naliyo tusoma entrepreneurship era ku Imperial College kye nasinga okujjayo kye mbaagalako banzija mbuddu bansomesa nti nze business bansomesa nti nze byensomesa si buli omu abisomesa bandaga nti byonkola
wadde oli musawo osobola okukuba empiso toli wakutuula mu kiriniki kukola ki naye ngaosobola weba bakusanze ne kukuba osobola okukola ki era bantegeeza ne baŋŋamba musawo gwe bizinensi bw'oyingira eddwaliro ne woba wakatogananga kuyita bantu kukola ki kujja obakoleko era nze wano ewaka omuntu wajja esi ngene bwetumala ogenda kukukuuta ku mannyo ndako oludde naawe ogenda ogenda kukukuutako ate ogendanga buli mwaka mwange nze nkukuutira waka okirabe kiwe kyembadde nkunnyonnyola nti mukwano wawe kati esi azze okunkyalira ate ntandike muga agenda wa dentist nga niraana ebiku nze kiriniki nga Esther tuula nkunaaza eki Esther akwate mu nsawo ampe 10,000 ngule ki ekyange kinaateeka mu kamwa eyo gye bayita business done okuba essimu ogambe tujja kukyalayo ku Sunday ewa Julie gwoliyo oliwe sister wange olina abaana 5 mu kifo ky'okusooka ewa dentist jangu n'abaana kwata emitwalo 5 gimpe nkebere abaana baffe bawandiikire they are okay first I'm a doctor these are my own kids ate nawe ajje mu ddwaliro nkole theatre nyambale nsoke bamanyize anti Julie ne wemba ndi bwerere bo bamanyi oyo muganda wa mami yasoma busawo ye waffe I don't need to do a lot of acts because what I'm teaching them in their brains you have to act to perform oba kitegeera nti kati waliwo abantu abalemedde nga ojja genda okugenda mu ofisi y'omuntu ajja ku expecting omwana akaŋambe akola gym instruction abira mu gym ava mu gym nagenda na meeting aba client be ate ayagala ku meeting mu office ye mboli mu suit no you have to fit in that child ko go mwetaaga bwaba va mu gym nokola dia hapo mga omanyi itakuwa naffe otusomese temu expecting ajenga yambadde nga mmwe mwe muli kirala your company goals are different mwe mukeera kutuula kulaba abantu ye akeera mu field so you should expect people to be like you bwolowooza omuntu okubeera nga gwe manyi olina childhood what trauma esi oyagala nkoleko interview aganzi jenga nyambadde esi manya nti wempitidde esi ekitegeeza esa ina kyasukkuluma kuki kunze ne kubalala kubanga n'abalala gye bali nawe mba nnoze esika mutwale nga bwali period kati esi kiri kuyiye either okunsanyusa ayi ne wanansanyusa tikigenda kubeera kyabulina kubanga it has to be normal that is when you be yourself ne wejjako mask nojja nze kati ndina nze wano ku office yaffe wano giraba nze wano office tulina offices 3 waliwo eyaffe ya Just Smiles waliwo office yaffe wanene ya African Mondays mwena mugimanyi ebeera ku H2O fe tubeera ku bantu twagala nnaku twakowa ennaku olina okufuna time n'osanyuka munenyumyamu ne banno and make new friends nature tulina wano office yaki eya radio ya Crack on Radio naye omanyi waki zino offices tuwo wangu fe wano obojja oba onywa taaba nywa kataabako simula wonyede kataaba tambula tuviire oba olya kakoola baby wadoze wa musawo sigenda kugamba mbakakola kabi nope I will tell you if you ask and I will advise you when you ask and that's the only way you can get business from people because when people are healing from childhood trauma bagenda kola obuze obuva mu bano 43 bungi buli kaze kati kalina bagenda kafulumya naye buli bw'obalaga mu mukwano suppressinga kali akazi okola ki okuvaayo esi bwe basikulaze bukyayi kizibu okumanya nti oli muntu mubi naye bwe nkulaga obukyayi obungi nja kutya kituufu esi gwe nali mmanyi ayogera bw'ati okitege ate ze bantu babikoze n'ababoda owa boda nvuga nandropinga nampita malaaya namana nga musawo nayagadde video zo oli mugezi nnyo osomesa netumale wanyigira nampita malaaya tukusali ngamba naye nedda baleka n'ababoda balowooza ffe tumanyi kuvuma namutuza ne mugamba manyi obusawo nabufunanga profession ate nga nkuze nakugenda okusoma obusawo nga nkuze nga ntegera meaning I was another person before I became a musawo so don't get that person out of me because that person is just at the door what olaba wali abantu abamu actually waliwo abantu abamu nga bo simanyi wawa entitlement abantu gye beewa nti omuntu asobola okuba oli awo oli musawo nti nawe namuvuma tanakola ki aze bambi temutawaana me I have 3 people who know me and I love it. There are people who love me so much. Bali banjagala era nabo bakimanyi mbagala they know I have love. Nina abantu abatanjagalirako ddala. Naye ate nze bo bamanyi sikola kisibagala because if you don't like me I will ignore you because I cannot hate. I can ignore but I can't hate. So the balo bamanyi I don't kati walo nabamanyi sina wengwa tetwemanyi and I like those because they have no negative no positive. But if you come to me with fire, damn, I went to Katwe namwe.
tujja balagako okitegera so jangu n'omukwano omungi oleme kujjayo banana mu abameka kubanga bangi kati nze wekusomeseza bino ebyomwoyo ate abaali abalala basomesanga biki kati kakana okitegera oyinza okujja n'obukira esi ono nga ono ali muzukulu wa mama fiina ono ono nga alina oluganda ku mama fiina n'ogenda okwakutala oyo wepangapanga okwata kajjadduuko nze kana akalongo kakasuye estapi mama fiina abawali agambe bananga abantu abamu tetwemanyi nti physically but we are related to people in bino kati wasa kyemande kuga bwe bakuzaalira bakazi ni 10 43 times 10 muli bamekaawo just idea ya mama we ya tata kubanga waliyo relatives abafulumya more than 10 zino ze zimalayika ezitambula nti ojja kuyorana ne sister wo omuntu walowooze mu wakwa mwekubera ne sister wamu obutwe okumukuwa ate ayafe bagambe gundi yafana ba sister ababiri abeyagala ne best friend wabwe kubanga these guys are connected in blood even when they sleep they reconcile in blood era omuntu gwentera okubeera naye naye nga bwayogera ekintu oba kiba kuki naye yeebuza kiba kuki nga oyinza mugamba ekintu gugera ntawa naye tajja kunsobola yezuula naye tajja kunsobola olobangi omuntu ono kiki esisoma bano abantu tojja kutya know who is behind you they had their love olaba teri muzadde kati mbali nkyako yo balino mu 1920s zaawo abazadde baali bamuvinga abamu baali nga kirata migration by then there was what we call immigration proper immigration nti wagenda nga ngomuvinga mu kifo ng'okyerondedde n'ogamba myaka 2 abaana bange bali wanteri ali bamanyiira abantu abo bakoze eki bantawanyiza nnyo omuntu wo immigrating do you want to call immigration zona kwa mu kifo kino kyoyagala ennyo n'ogenda nga wala nze nga we nakwata engugu zange n'engenda e London nkwata mpola bwe osanga njera kanjere ekyantwala nkola ki yange togimanyi njimanyi era osanga omuntu wena ninga atute n'abaana be muleke kubanga ekyamusitula nakimugjeeyo kirala so meaning waba yeerondedde ekifo kyabeeramu it's personal ne bweba afudde aina personality jamanyi ku kifo kira gyakyagalako tomala gagenda mu kifo kyotakola ki kyotamanyi oba kyotawuliranga era bajjanga ne banywa story abantu bagenda ngokuyiga twageze tuyiga eyo engulu eyo netufuna nange ekifo kiri beautiful okimanyi waliwo olugundi luneti twala tumena lubaale maama oluzi lunene twaluuzeeko ne baddayo eri ewaffe gye twabeeranga kati nabamu abaganda mwava wa South Africa ne baddayo South Africa ne babagamba mmwe mukyali eno mu kibira eri wali omusana teri bino bya bunnyogovu nze ne family yange tubasiibudde olwo tukoze eki tutandise olutindo tusimbudde nti be batandika abantu kibayita abantu group kati babeyawulamu ffe kati nganzi kale nti omuganda naye have a lot of west also omuganda nganze nalubula banzijembwe bati mu bantu nti ndi munda musaigwa 43 omwe atambudde mu abo avuddeyo nti ekyayawula abaganda ngabbe kyabajja bali abalala ensendala zaali zizze nga zireeta bye balowooza jukira baali ku mazzi abali ne bajja ne bayigiriza obugulu bw'ente babulya nti ate obugulu bw'enkoko babulya ate webaka ne muganda wo muzaala omwana omulungi ate webaka n'omusajja ne mwekwatirira ne bagamba ffe tetujja bisobola twambuse tugenze mu nsi suubize era abaganda ne batindika olugendo baayebako ne Zanzibar ne Zimbabwe ne babuka ne Namibia munyini basulamu era ne bajja paka wano era ne wogena wali abogeranga bo kubanga edda bayogeranga according to family buli family yayizanga byogera some language oba nga family bogeranga ffe era nga bwe twogera izo gamba njagala mmere oba jagamba njagala mmere is the same thing exactly bajagamba njagala kweba kuba but you get connected like izo bulinsi abaganda we bayita basigala waliwo 43 jukira muluwaawo mucheyi yatu yongede tutya tusoka tugule waliwo abagala okwerya bali abo ku kyalo 43 ne balekawo ki obukakafu ezimu zijja sigalawo 43 awo majaga mama mazendeke nalweiso gwensanze wano neyongereyo namwe shia mpasiza nkomye wano izo tribes twina nyingi nyonyera people who are related to us here in Buganda are from South Africa eringa route wote bojitambula mu ne bus obanga akyali Buganda wakati tibe bali bacha abawula bali bagala kola ki obuganda kola obuntu bukomewo
si bino empisa ffe twagala kusigala waki tetuba tugaana ofukamira bo munnange n'ekirala bayagalanga nga mukazi omu balina abasajja baabwe omu nga tebagala ebyo nti oba nti omusajja woolya mpozi nga babakikale bagamba ffe togenda kukola tumwenyinyala ne batula bonna ne bagaana kati bagenda okujja nga ne babagamba nti omukazi omu olina omukwata n'omulaga ensi yonna bano abalala n'obagamba mbu si babo ne bagamba nze ntambula ne baki bano baganda bange siyinza baleka babegera ffe tulina bufumbo buli awo bwa mukyalo omu tetubulinamu mu culture by culture mukubanga kyekyave bali beeyawula era bwe baatuuka mu nsi ensuubize gye baali baagala waneeno gye bayita nti Buganda watuuka mu Buganda ne basooka ne batuula nagamba Mukama tutuuse tulindiza olugendo naye abazzukulu baffe buli omu ne yeekwata era edda ennyumba y'omuntu kyali kizibu gisanga nti eriraanye ey'omulala nti beewanganye baali bantu balamu beewanganye ekitiibwa nti tebabayitanga nabayita kukola wakabakamba ndi nze omulimu gwange azaalibwa amanyi era omala okukola waka nagenda nakola ebira nakomawo namwe yibo nga bamanyi like bazaalibwa nga bamanyi nti oli amanyi mu ssaawa si bino yamukeza nti genda osoma ofuka omusawa akera bukezi n'atula wano nemuleeta n'abajjanjaba nemugenda ate tebakwata nga tebalina mululu abantu abave ekyabadusa na mirulu nga bagamba ye wacha naye kati bwogenda okulaba kati the way they would been telling Baganda oba heva babagamba be bali benkwe nate nekisitikinga nti kati bazikola nedda tebaaliwe batyo edda Abaganda be bali abantu tibali bamanyi obwerufu era buli yakowanga empisa embi mu kikaaki kangamba endwadde mu kyoli naye nga abantu baffe ndaba oba tulina culture gye tukola gye sitegeere erimu omusaayi era babayitanga babibala Abaganda nti nga nze sigenda kukola bino bya musaayi kanzikirire wansi n'ebibala byange ntandike ki ekyange ekipya nti era bakatonda abo babawanga nsigo nti okujja okukusima mu Buganda osenze olina okuba nga olina ettaka olinako ebyokulya nagawe omuntu mulungi naye tolinaako byakulya n'oba olina ente nga tebabibalanga kalo kitalina bibala ne babwana tebukukyalira edda so that their culture was fruits era they were fruit people, they were called the fruit gods era oyagala kuba mukwano gwabwe nga n'abantu batyo batiisa era oba ojjo basembera osooka nawe obanga bo era bo n'Abaganda bamba kyakina abamu abakyakyagala nti omuganda muntu ajala sooka kwekange oluwaize naye era kikyakulimu from the other people mu 43 bano bonna bajjajja bazze bakigaana that's why mukati noba olimu Muganda by 43% ate ekyo kirungi nnyo oba olimu Obuganda by 43% meaning okyalimu Omuganda omuntu omulamba either maama oba taata mulamba kati bagenda ne bakebera ono Megan ono ow'Ebungereza nga buli omu yeebuuza mu Africa agwawa bagenda okuzuula nga mu Nigeria aida 43% of Nigerian in him meaning mama we alabika alina staunch blood yabaki naye kati omwana ajja kujja n'asabe mwanyi omwana wa Megan nga fana gamba omuzungu mwanyi azaagazaaki naye nga asitudde omu Nigeria alina ne kaweke mu musaayi ayoyezaaki ayoyeze mwanyi kituwaki olaba nze ku ofisi yange eno sigaana muntu oyagala kwenyera taaba ja 43% nomanyi ekirungi ekibaliko omuntu akusabanga taaba tebamumma n'omwenge tebagumma because you don't know who has come with that. Some people will just have to smoke that taaba to give you their knowledge. Oba oli business yagaana dda oli nanywa kataaba unagamba nino go wani zezza n'olugino oluzawali wanoza wane bati wanolimawo nokola twanga okasoma tebalengera bintu biki n'agenda ninga teyani bigambye on the normal head. So omuntu wajja kutonda mpaka mazzi ebino tebabimma omuntu wabanywa amazzi gano mugalabanga mwe mazzi si mazzi. Amazzi is a way of communication. Ogenda kunywa amazzi g'omuntu omale ogenda omuntu yamponye nnyonta bannange. Omuntu oyo buli kyowe kirungi kyolowooza is going to go for that person. That's why obola bange ebizibu kuyitiddeko abantu basinga bagamba kwata kubibala gabira ku bantu ne baba baana. That was the belief of this guy. Nze kujja ku 43 ze yange nyenzize nkola ki? Kwata bibala ogabe. Koti balagendo w'ekyalo kyonna era dda mu bana ba 43 bano bajjajja bano 1997 bw'omuntu bamutumanga embuzi ng'akudduka mpozi ngero ogimutumye ne mugisi era mwasuulangawo ennaku nga bazibanga 7 oba 5 ne mugirya neggwawo okitegeera mini gwadde olidde okuliisa ku bantu kati bajjajja balina kuliisa by force baba tusimbudde kuja childhood trauma naye nyini tuveena bali staka mu 1920